mulongo Kato yagenda e Turkey mu kibuga kye bayita Konya mu ddwaliro eriyitibwa Medicana Hospital okujjanjabwa. Okugenda ebweru tekwali kusalawo okwe kuba yasooka kujjanjabirwa wano mwenna mukijjukira. So he explored all means ez'okujjanjabwa wano naye nga teriiwo mu region eno. Operation gye balina omukola ku secondary operation tebasobola gikola Nairobi, tebasobola gikola mu Uganda, tebasobola gikola mu Africa ne South Africa nga tebasobola. Naye njogera naye near every day olumu nnaku nga satu zaadde tasobola kwogera, but I spoke to the people around him. Naye eggulu nakubyeko n'ayogerako naye ng'eddoboozi liri wansi nnyo era yakooye mangu like after 2 minutes namukoowa. Abadde mu condition eri worrying, but not worrying to worry people that there would be death, but in a very painful condition. Naye today bangambi has stabilized and yes, we'll contact him to see ayogera naye mpola. So ye embeera gyali mutesanyusa nnyo naye tusaba Katonda amugondezeemu. Bangi abantu bembadde simanyi nti baagala Kato nga bakubira akataali ati atumuweerezeeyo ki amaga namba ye weri ku WhatsApp mumunoonye, bw'anaaba alina kyayagala mumuwe ajja kubabuulira oba bafamire ye bajja kibabuulira mukimuteere ku akawunti ye kijja kumutuuka. Okay. Social media ejjudde buli omu endowooza yabasinga batanisobika omukulu Kato Lubwama. Abo mbasaasidde because Kato is alive. And by the grace of God, inshallah, Kato ajja kuona and he will come back. Nebaza nyo ba namaulile. Kato kila member wa mwe wa sparka nyo. So mwe bale nyo, and also he will be happy. You never wanna achila bako wherever it is. Mumu wishing quick recovery ako. Meo, mwade yomuku wa content provider ba mwe. So Kato wish you a quick and safe recovery in the short run. You are an amazing guy, Kato. We really, really love you. As for me, you know, I love you unconditionally.